Uganda, BYOGERE. Kansoke nkuchanguize. Maama afa. Maiko, tiyali, tiya kugamba kuyali ngo omulanzi. Yamaliriza nga kituukiridde. Maama afa. Baggalawo ko, batugala tufulumire tuggalawo, ngali ku gundi ku ventilator, waita wakasyando zakati ne batugala maama afudde. Baggalawo ne bagamba nsika nfumbe mukati. Batugala maama afudde. Sali yo waggulu eyo. Nifukosi wa sista wangi ni babada wangi panyumiza. Nali wansizi. Ngachaga kaburu ichi gambo chiri kia yogede. Natuwele diru njini. Uruna kuroro njini njini uri achingamba. Mama uri yafa. Yafesa wazali bili neda chiku wa kumi na tano. Kubawe nalina akakiri labu enti. Baline baku besimu. Benadaba mukazi wa brother wangi ngavaya akaba. Mutima negungamba. Mama taliwa. Okutunula anti kusawa. Yafanga musanvu esawa bili neda chika kumi na mukaga wenaraba kusimu yange esawa bili neda chika kumi na mukaga eze chilo na ye chenso volo kugamba nenyambu kawaguru mama jayari mabagadeo mukazi watu mkono guli guti kinaraba kovarabi mkono nempito musawo uyu na koze sobo vumu ngambula muku vampi nekoze sobo vumu nobu kugu kugamba usoka nwe kakanya wade mulioba amu nechi sode mumutimago neno usoko chikakanya nemu gamba sevo jeba liku guwa nyeri nyariyo na ngamba jenze majiko uruachi ngamba nechuka nengenda na ngambo vadoli agazachi nga kujukira nga jijukira na yambara urugoye rumu okuvalo na tuwala mama mudwali le mpaka wiafa. Ngandi mungu yi olu. Kati ya liante gira bulonji. Nempito mami uwa mujita Simon. Kwa ba sister ba brother ngibali wa mugira konyo. Ngiligi ya kula kutata uwa liyafa. Nemugamba Simon. Jebali. Nemugamba fena we all due respect. Fena tukuchitibwa. Osobolo kungamba kuba simanyi bulichimu. Siri musawo. Na yechi kilizibwa. Omuntu okwogera bwati ne bwati nasiba sente ku bulamu bwa maama tulina kwe nnyini mulabusibye n'afa naŋŋamba tekikkirizibwa kiba kibi nnyo nnyo nga gye tukomezza naŋŋamba naye okakasa yakyogera ng'omusajja oyo ali mu luumu oyo mumayika ali mu kukolako oli omuki kati ate ekyewuunyisa oli gwe twasanga omuyi ng'atandise no twamusanga ng'omubiri gwa bulaaka guperuuse ninga atandise okudda engulu bamugene ko oxygene yo kunyindo ngolaba olususulu tandise okola ki nga ne wabo yigide mulumu eri gwe bawa attention ye yamanyi bali bamu attention ye yamanyi okusinge yaki kubanze omanye ize sister wange yabera onyo era ekigambo kya yogera ya gambo mwami oyo Simon yakube simu nga mama tanna kutuka nabagamba ekitanda kifunisewo osobola kikiriza yakube simu Simon yoyo nga mama Tanaffa sister wange bulungi nnyo kuba yababeeranga ko 24/7 nzulumu olw'okutende walirwa nga nzikirira wansi naye yababeerako omwami yona akube yangamba yakube simu Simon Michael Simon atwalinga atwala ba doctor w'eddwaliro oba atwala ba doctors w'eddwaliro kuba wajja omulaba nga bamuwa that respect yes. Yakuwe simu nti ono sister yange yamubulira bulungi nti tufunizye we kitanda nenga ne mama Tanaffa. Ombuda byenjogera kufuna. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Okay, uri kulubagola simbe mpologome nunje dembe najo sinzira kupatenga otuuliriza mbozi ya mukafunda inside the situation room we banye bada kupatenga otwe kumideko. Ampuliriza sako na ngoberera. Tuina story jitwagala okubatenga tukutusa akiri gwanga lya Uganda ogwaffe tugukola okugeza ko kupata atukubonyisa nokwata atukumanyisa mu ekimu ekigena maso mu gwanga lya Uganda ne tugukulekera eri side iyo ne gubera ku side iyo nga gwo omuntu ne simanyo ba stories zino kuli tuzikola muli namwe ekyo kuiga kimufuna monga mwe I believe ndi muina kimujam this time round tuina story jitwagala okwata atukuwa yensu bilante inzo chuse gwanga lya Uganda mungeri mo bendala era tumanye kyava kuki. Nino omuntu gwe tugenda okukwata atwegattako. Twogeremuuko naye kukyaliwo. It's a sad story. Story ya naku.
ajogera era ajimpa tayagala jogera kokubange mujukiza binji naye olwa obulungi bwegwangira ti Uganda awaliziddwa okubatenga avayo ajituwe nkwaniriza akonyesewa kale sebanange nkwaniriza se ofaye tubuli yako kokumanya Bampita Faruku kwagalana Seguya eseba okay Faruku kwagalana Seguya exactly kye kyaliwo era kyatandika kitya Nkutandikire nga totose mu dwaliiro. Yes, the exact date twaliyo nakuki era zaali sawa mmeka era lwaki kyapini. Twatuka ku dwaliiro eyo. Ndoza zaali esawa kuba twava ku Victoria. Kankutandikire we byatandika. Yes. Mukadde nga agenda tusalawo kumutwala mu dwaliiro. Yalwala mama wange kati fe tumanyi nti alina ekizibu kya sukaali oba diabetes. Kati twali tumanyi nti zeeyongedde oba sukaali alinnye ne tugezaako okumujjanjaba omuteeka ku macupa. Ne tugenda okulaba embeera ekola ki ewa seninga ne tuteesa ne tugamba katukole ki tumutwale mu ddwaliro. Twasookera Mengo. Mengo Spito. Ne bamuteekako amacupa, ne bamuteekako ensoli byonna naye nga balaba sukaali akola ki? Alinnya bulinnya. Kati waliwo dokita omu, linnya eryo ndyerabidde, musajja mutono nnyo. N'agamba maama ono, katusooke tumuteeke ku testi ya Kovid. Tumukozese testi ya Kovid. Kuba sukaali we waalinnye, tasobola muteeka mu mbeera gy'alimu. Yes. Kuba alinnya bwaka. Ngo tasobola kanya kya musawo. Yes. Ne tukola COVID test. Neva yo ngeri negative. COVID test eri akuli obuulizi. Ya sente meka. Oba sente giri mu 5 something emenga awe. Watu ali bangi ne baganda bange. Nga buli omwa ina kya kwasaganya. Kati bwe twakola test. Nakomanga ali negative. Naye bagita rapid test eyo. Bakugira bugizi bali mu nyindo abakamanyi ne baswabingako mu nyindo eri ddala ku kiwanga gibajja sample ne bagira n'eraga ali ki negative. Naye omusawo oyo kennyini n'atugamba simatiddwa kubanga balwadde bangi nnyo abazze wano ekintu kye kimu ne kijja naye ng'ali ki ng'ali positive n'amubuzo sootya namukozesa mukawenzi sayesa tomukka biki era mukadde namugamba mpula obuluzi obulumi muki munda azini mukifuba nagamba namuteeka ku moneta ipime entambula ya enkuba ya oxygen mawanga n'omutima mu mawugwe kati agenda okulaba editoriatinga oba eri mukukka kuba omuntu omulamu dokita abatugamba enkuba amawugwe gano gayina okubanga engeri gye kasukamu omukka ogw'obulamu eri ku 10 ku 9 ku 10 oba 9 ku 10 nga yeyagagega eyiye eri mu 7 eya maama n'agamba nedda maama ayina COVID wadde temwagala kikkiriza. Tuli Mengo. Nangamba mama ina ki? COVID. Wadete mwagala chiki. Ngate mwagala chiki lizanga wate valibe bake vende. No, tukugamba omusawo. Tukula nyoro gezi. Kuba kugambi yafuna ko embere ngeri zijja bwe zityo. Abantu ne batestinga ngate bayina ne nga mwali. Okitegedde olw'eddagala lyabadde akola ki amira. Lisobola okubuza akawuka ne nga mwekali. Ne tugendera ku kyayogedde n'atugamba maama namuteeka kechupa eyokubiri. Kaluku, nina kye sitategedde. Yes, kumwena ani yali agamba nti ayina COVID temwagala kikkiriza. Yali musawo oba yali mu. Fenna kati sigamba nti twali mu mbeera ey'obutakikkiriza. Naye yatunnyonnyola n'atugamba nfunyeeko embeera bw'eti ng'abantu bajja ne tuba testinga nga tebalina naye nga mwali. Katosobola wakanya musawo munnange. Natugamba tugende tufune kitanda kya ICU tuteekeko mukadde afune oxygen
omutima oxygen ya supporting amaoge gabenga gasobola ku distributing oxygen mu mubiri omuntu nga wayina okubeera ne tugamba kali ekirecho ziri sawa nnonga mwenda waliwo omulala gwe baleeta era nga mukadde yeba mulesi yakutukirawo nga tebanda muteekayo era nga naye ensonga nga tuli mmengo nsonga zaali kyekera za COVID. Bino byetwogerako we tuba tuzeeyo emabega omanyi sijja kulimba n'obwongo bwawunzeemuko wiiki ewedde ku wiiki last week ku weekendi kubanjika twamutwalayo lwali lwa Saturday naye we yabeerera emmengo nga tana mutwala mu ICU yali nga mwogerezeganya nga twogerezeganya ali mukazi mugumu nga twogerezeganya akola biki ne ng'amaanyi omulaba maama wo aba afunye ekizibu kwegamba omulaba ng'amaanyi mwegali ayogera naye oli omusawo n'atugamba mumuddusi mu ICU gwetajjukira linnya erinnya sirijjukira omwami oyo ya kugamba yali mwami musajja yaragwa obukugu kyensobola okugamba kuba omuntu asobola okwa reasoning ekyuma n'abagamba nti wadde kiraze kino mukaddaali kino tetwagira sawa zaali omwe ne tutandika okunoonya ICU ekitanda ekya ICU okuva sawa nga nyeze ekiro Allahu akbar. Halo. Kasera Mengo Hospital. Mengo, omusawa yanteka ko nywa manyi. Twala mama. Twala mama. Mumulabanga chai nobulamu naye mutwali. Ne tufuna wo special. Omengo. Waliwo omusajja akulira security yawo kuba special zali ziliwo. Na musajjo yakulira security y'emmengo n'agamba njabba twala. Na tutwala ku Victoria ki? Nenga tetunagenda omusa omukya omudokitono w'emmengo akubiddeko ku basawo ku malwaliro amalala. Ne batugamba ku site ku case clinic wali ekitanda bibiri. Bebisigaddeobyoka. Ne tunonya ntambule ekola ki? Emula emmengo nga tewali yadde n'ekimu. Wallahi nga byonna bijjudde. Naga mama nali muddusizza. Na ye datwali mutaddo ne bitanda fetujjudde ne tugenda ku Victoria Hospital obe babukoto baba bayita obukoto bukoto something like oba bukoto babugoro bi babukoto awo Victoria Hospital ekiro tumutusa tusangawo omusajja doki nasoka aluwe yali akola ku receptionist nga mukyala yeve yirinze ne mugamba hajat salamu alaikum amaliku nangamba kiki ne mugamba si birungi mukadde yeetaaga naye nga nabo bajjuza covid nga bajjuza naye omusajja oyo bali bamuyita Silver musajja si mukulukulu myaka awo nga ndowooza 38 naye nga tayina wateeka maama kuba nasangawo nga ambulance nga zitambula ekiro ensi ewumudde yeebase Allahu akbar tema nkiri mu Kampala nga ambulance zitambuza abantu ekiro ne batuka ku dwaliiro ne babagoba ne batuka ku ddala ne babagoba ne batuka ku ddala ne babagoba tuyina gye twasanga waawo oba baali bamutaddewo buteesi oba baali babagobye simanyi nga babagoba zinti we are out of tuli fulu siku bagoba mu bulungi ne nabo baba bajjudde ndoza nga tebayina kyakkola njogera n'omusawo oyo mugamba akakyala ka receptionist oyo omuwala Bambi yagira nayogera n'omusawo namugamba twagala ng'ekisenge ekiriwo kya emergency tebakiteekamu wa COVID nga kya emergency n'omusajja oyo nayogera naye bulungi kubanga yali mu mbeera myaka 38 nengezaako okwogera naye nga nti gye baleko nti kale ogamba yegwana igwe sifa kwenze Faruku oke maama ali bubi yeetaaga okusijja ne nga kyali eri yeggamba nga tetulina we tumuteeka n'agira bw'ati ng'olaba ayagala kugamba nedda naye oba naliko Katonda naŋŋamba tetulina we tumuteeka bannange naŋŋamba kali muleete wano tulabe
echo chokka mulete wano tulabe ne tumujja mu motoka ne tumutwala namuteka ko oxygen nenga akozesa liters za oxygen nyingi nyo 15 to 18 liters nga mama ze yitaga nenga ayogera bulungi nenga amanyi tayina Olo ziri musawa meka. Olo ziri musawa yo munana meka. Abasawo batu kechisera gana oba subagira nenga antunula. Tosobola kwebaka. Ngobudde buzibye nenga mukadali ko oxygen omusajjo ene yatuyamba nnyo. Omita Dr. Silva. Na tuyamba na tekama ko oxygen. Kwa basawo banabalala bali bagabanna nge tumutadde wanga bagala mutwala eri bayina separate building gye bateeka aba covid dala etali abo bayi just very opposite bo ne bagamba bitanda bijjudde ne bagamba ni mama mama bagambi alwadde ki tatugambo waye ngere jali muti ali mo ki covid nga mugamba mu ne bagala tulina okukola bagita simanya confirmatory test watu confirm bakola ICT scan ya maugwe ninga kudwaliro ko tebakola ki tebajikola nga tebajikola naye ngola amasimu gavugolu vuga aga dokita agange tukwatagana ne baganda bange bonna nti tukoze tutya oyine dwaliro lyomanyi yo ine dwaliro lyomanyi kubira amalwaliro ne dokito yo kenyini nyini akubye ku malwaliro muyina yo tuyina yeyo yo nayo nakuzi platinum yo natukobye yo kuzikesi byawe de nayo byonna tukuba amasimu nga womanyi mediparo yo natukubye yo yonona amamaroyo mwakiso Kampala pulu gona gali fulu kati tuba tuliyawo batugamba waliwo be kitandere kyali ko oba kyali kifuni sawo baine bitanda nga babigroupi nga coding ku barwa dengeri je bali mu obuyibwa bwe ne baga ruwe kifunisewo ba miliyoni 5 zetwagala cash down nga te bana bakwata ko ne bana tukwata zebaze bagala okubanga batu wagundi eyo kati ntogeda ne baganda bange tufunye ko miliyoni nenda kusaza saza mu kusuru kwata twetegera bulungi yes, tuchali ku Victoria obapa tuchali ku Victoria olo bafunye ekitanda echa 5m ekyo bakifunye naye omusawo omuku bagamba engeri mukadde wabwe ja consuming mu oxygen na uli abagamba 15 to 18 liters ekyo kitanda tekijja mumala yeta ge kitana nga cha ICU che kiba n'oxygen yoyo mungi bwatyo kati nga njagala nnyo babyogere nga tebabyogeredde ku ki muwali mula mama mwali kwali awula nga n'okwogera ayogera asagala boogeremu nengamba katonda tukoze tutya nga boogerere kugamba batuuka nabo ne kibakwatako nga balaba nti omusajjo nalwanirira maama we ne batuuka nabo ne bateekamu ya time waabwe ne bakubira bye bamanyi ne bateeka ku pressure kati olumu muganda wange bamuyita Aisha atuuka kusawa zalinga 11 n'alaba maama n'angamba tukoze tutya nanga asigenda tuula wano n'agenda n'angamba kantandika kufefeta dwaliro limu kulimu ekiro kumi n'emu bukya natandika okugenda eyo kuzisikesi kiriniki yonna tunoonya ne muganda iye tomanya bwe bityo bwe bulamu bwe tutambula yatuuka paluku ne mutandika okubatenga musabi nga waliwo ekintu kyogera nti oba ayinza okuba waliwo agenze nga space zeewo tuteekewo waffe saagala nakyogera bwetu kwate lyagala fiirwa wuwe that is true teri ayagara filo awe ndi musajja mugumu nyo nyo kubanda bye bintu bingi bingi bebinfula omusajja gwe manyo solo kubera omusajja ku myaka 25 naye atosobola okubera omulenzi mwine emyaka nkaga true opa kyenjogeddo kitegedde naye ebintu byenda bye byinfudde omusajja naye olunaku olwo namenmentuka nga ningi yakava mu lubuto nga bwe nzira ku kkubo n'entambula
aba patrol ni bantu nulira ni bagamba atuna abadde kyatambula ekiro ne bantu nulira ko ngantiri gamaziga ne bagamba atenga ndidwaliro bagamba ono tumuleke kyabika ina bizibu bye yes. Ne bavuga ne bagenda naye nga tuzeyo baganda bange banonye kitanda muganda wangomba mita Andrew auditor mami oyo tugata na ye mama neye tata we yali yakafa emyezi ebiri emabega the same yeah. Covid kakati obudde butandika okukyerera bweti bukerera ne batugamba bane mufune we mutwala mama mu kitanda katya mugana wangu yengeri tata weje yafira mu dwaliiro spito Kampala yali jeyali tata we nagambye tugatta mama yes tata we yafira mu dwaliiro ndoza yafuna ku namba za basawo abamu bamugamba tufunisiza we kitanda kimu mama mumulete olwo waliwo omukyalo omu sijja kulimba embeera gye nakaziika mama tewanayita nako bbiri sijja kulimba nti n'amanya goyo omukyala sikyamujjukira ali dokita ku kesi mamanya ku Victoria hospital nangamba waliwo ambulance bagiyita babaita ba city ambulance nangamba kamba kubiri nemugamba agala sente mmeka nti emitwalo asatu okumutwala okumujja ku Victoria paka ku nenge saawa ege mitwale distance eriwo Allahu akbar it's like kubera ngo tamulango kuvanga kusena papa kiringa okegama gwe kyobo singa abanya kuva ku Victoria paka wali ambulance engeri jeddukamu tezisobola kwera dakika asatu ya David bagala asatu mitwala asatu nenge saawa eyo asikobula mu mitwala asatu balinga baba bakusabye mitwala ebiri bobo zina mochi mumpeke sister wange yali akute sente baba ganda banga bam baliko bwedo bagezaako kuweereza sente na fene tuteekako ngenkeera kisande tetusobola kuba nti tugenda mabanga yes. Nangamba bali tuleeta ugundi yalawo okutuuka eyo sitambyule esikale nayo tubagambye bo oba obasasuli ona abakonfamize dokita kweddaliro balimanyi abagamba mujje mutwali bano batuteno nabo essaawa ngemu nga tebannatuuka ndooza nabo bambi bali balina bye bakolako bebatwala ensogiraba naye ky'ova olaba ne wetubeera wano tetunnamalawo bbanga nga tewali kaddongo ketuwulidde weba tetwala mufu etwala muyi oba ekimamuyi oba etuyima ekimamufu nkiddamu nze nalabako ne ngamba ddala Covid bwati bwabeera mama tumutuusizza ku Paramount sawa awo maza kumakya bbiri meka mukazi watu alina ne kumanya ne ngulaba mukazi yali mugumu girijoza gyali yaddira empologoma yali mugumu ng'ayogera ne mama wange ebbanga lyonna lye mulabidde ye muntu eyali tayagala kweraliikiriza batabani be kuba yazaala balenzi bokka nga tayagala tweraliikiriza naye ng'omulaba mugumu tumuvuze kawiru bamutuusizza ambulensi yamala neetuuka etuuse tumutaddemu nabo tebaali babi bambi batweto ne bagamba munnange waliwo eddendala ezibaddewo naye asita tutuuse nonasobola n'okuziyita oda abula emergency ezibaddewo naye tutuuse katuteekemu maama tumutaddemu baali babiri omuwala n'omusajja tubayambye yambi bambadde ebintu byabwe bya Covid tuvuze tugenze naye bwe tutuvukayo maama bamusookeza mu CT scan ddala bakole confirmatory test ddala Covid tutuukayo nga maama bakola test amawugwe nga ddala maama alina Covid nga akoka kalidde amawugwe gwe ku 10 kali kaliddeko 9
reason yokuteeka omuntu ku oxygen wabeera naye nze namala ennaku nnya nga sinaaba nga n'okusenya sisenya maama wadda wenzira bamukebera nga ali ku 90 sirina mwana nti nyina omwana ayonka nali nyina okuddayo omulaba ne bwe yali baddeyo maama kabi mu busiraamu tumukowola emirundi esatu namala ennaku nnya nga sinaaba maama wadda wenzira bamukola CT scan bagamba mulwadde Covid naye nga naye mukazi wattu nga tetwagala abitegeere bimustressinga bamututte mu unit bamutaddeko ebyuma byonna naye ng'ayogera batandise omuwa oxygen okonyako ku kyakawuka nga kalidde amawugu musawo yamala n'atugamba akawuka kali kalidde amawugwegwe 9 ku buli 10 tumutaddeyo era okonyeko ku kya ekyo kuteeka omuntu ku oxygen. Tugusiza. Bamutadolo ku oxygen batusaba down payment million 2. Kati atole 2. Fe kati tulabanga obentono onasonyo kireta bwetu kwali yali atugame million 5. Tufunyeyo million 4. Kati wetuagira million 2. Nemuziwerawo. Ne sister wange naziwerayo mangu naga mumuteke kwa mama. Naye lye dwaliiro pala sister wange njikira ngamba bakyajinga buli luvannyuma lwa saawa 12 bakuba biiro. After 12 hours they send a bill nga bakuba biiro. Naye Allahu akbar. Ho, muganda wange. Mungu atutaase. Katonda wa bajjali nga manyi jali. Ase kisaaki. Walumbi bwanga. Allahu akbar. Abantu bakutukanga ne babaleeta nga tebalina ebabasa ne babazzaayo sirisikirabangako kakalinga kabenje kanyonyi oba kabenje kanyonyi n'ambyulensi zikabira wali nga zikutiisa n'okutiisa tulabika okubanga ffe abamu ku ffe saako n'abatuuliza bali mu another environment saako n'ensi eyaabwe otutwala mu direction era olimu tuteeka mu budde bw'ekiro obw'ekibadde kya Covid kyekiyisa abantu mu ggwanga lyattu Uganda walabanga Uganda wange manya atannakiraba yalowooza nti tonyumya lugero ate nga alinga alowooza nti byadda kugamba yinza okulowooza tunyumya firimu nti oba bye byaliwo mu feeza eyasooka Allahu akbar nalaba nga baleeta abantu nga babagamba nti mujjudde naye nga baziyita canisters eza oxygen yes. Nabuuza omuntu omu yali azisomba nga liringa kolero onfuna bulungi nga liringa kolero baleeta kanista za oxygen yangamba tuleeta kanista za oxygen amakumi asatu tuleeta kanista za oxygen za amakumi asatu ekiro bugenda okucya ku makya nga wasigadde 10 babiyita bitebe ebyo bintu bateerakamu oxygen ebiwanvu oba babiyita oba zisirinda oba kanista simanyi oba luzungu olutuufu baleeta ebintu amakumi asatu ekiro olweggulo ku makya 2 gabaga weddemu wenakkiririza nti obulamu butono ne mbuuza omusajja omu abisomba mudwaliraawo kwate baganye tugende mu ICU naye ekyuma ekyo kisirinda kimu kyammeka naŋŋamba kya 70 zeze saawa zotugambyeko 12 sawa 12 nti bwebugira bwe buti nebwetolola 12 ngaakoma bano n'ensanvu nedda nkugambye olweggulo saawa emwe baleeta sirinda asatu omusajja yaŋŋamba ku makya 2 gaba gaweddemu nga wasigadde 10 nga zibaleeta oxygen nenjijukira kye nasoma ku yindi ekiri oxygen ngajja ala nga liriringa nga bannange
kubanji jukia sister wange ya ngamba bamugambye bwabata ina covid tetuina kitanda kye oyagende bwaba ina covid ya sigale kwa gama ngachiringa nti ne dwaliiro liko wo testinga nedda to kawulirize bwabata ina covid tetuina kitanda kye bwaba ina covid tuline kitanda kye nti Chande tero kulowooza nti eddwaliro lyonna livudde kukuba nti lijjanjaba n'abantu abalina obulwadde oba nnyina malaria baki ebitanda nga byonna bijjuddeko ba COVID. Oba nfunye. Nti waba alina ebirwadde ebirala ebimuluma tetulina kitanda kye. Yes. Kakootinge. Naye bw'aba alina COVID tulina ekitanda kye sisange ngamba bakimugamba. Ili achinjizi yamu bulonji. Naga mama wabati wa msanze mu COVID. Tugende. Tawaina chitanda chini. Nenge kumuzi sasudi. Tetuna zi sasudi. Nenge wabali na mu COVID. Chitanda jechidi. Tugenda zitekayo. Ili aneba muzula mu COVID. Nenge mutekayo. Tujanja vye. Na vila yu enkela na asura yu. Ulutuwa mureta kusande kumacha. Na asura yu. Tuliyao, abana baba mabali wano tuweddeyo. Mm-hmm. Tuliyao, ngo manyo omuntu yenno mulwadde mubirawo. Mugera ne mumulabako. Ne bamutwalira kamere ng'alya. Naye okutuuka kuzi moneta eziraga enkuba ya mawugwege gye gatwalamu oxygen ng'ekendeera. Ne bagamba kyali kuba moneta tulaga bifu. Ne bakyusa ne bateeka ku moneta endala ng'eraga kyekimu. Sijja kulimba akasira kali kazibu na hiyo bangambye ngeje tuli abalenzi tugumye wano mukubera ku kitanda awo wa mulinga ku lusegere oluvanyuma lokufuna aga maulire ga covid nti ukachuka kiji watandi ko kulaba era wawulira nga kati nga bwa wasinga obati adda mukogirira dda completely nga yugira na yenga mukazi mugumu ngola bayugira banga ba mwanga nubuji na abunywa ni ba mwa ngagala nyo fruits na alia wande yali anga katono na yungu umulaba mkazi watu wabulilikuwe yeba sebo mtu mbutu ya nye nga wakagamba nti monteke kechiwele chichi maguru baga aligata andisoku baga gayo chere na monteke kechiwele chichi chichiri mama ziza mavisi ya ganyoguga mbutufu chanka abianga engeji wali waba antu wabala umusembe ni lano mkwa atako ai siyu tibatu kiri zanga yonyo kwa mwari mwabandi batanda bibidi wali wawu mwami gitu wa sanga wu na hii hitu wali tumanyo naso nyo woko ugila chino sichagara nifu wali tumanyi Bambi ya yuzu kutachikula tuwa musanga bubi nyo nga wedi tuingiza mama tuwa musanga bubi nyo nyo mchidamu nyo tuingiza mama ila fana yetu gamba wanangu msajyo no mungu wa musasiri tulaba mubula mubu wedi wu mwagali nga mwumba vumba nga batu gamba tula wede tubade naba ntunga mami wa mwe ubabani nituwa weza kuzi oxygen wa ventilator. Nila mara ke wiki bili wa sato. Kwa buliwe babi da oxygen ventilator azizu. Tishi batu gamba. Sakala kwe fulamu sawo. Batu gamba bobe njini iti. Ama ugwe gata andiku okudamu okugenerating tissues mpola mpola. Mpola mpola. Kusinzidwa kudagala lila wakuba na oxygen mbuwa babi lako. Kumusawo natu gamba mama meyeta age wiki bili kusato. Echitone nyoko vili la wano. Tulimulunakula polusoka. Bakulu bange bakubye essimu bakoze biki. Bagambye. Kazi watu babambi yali abitegeera. Kubana mutunuulira kolumbambi nga tulaba tuliawo. Eziga nirimuva muki. Mumaaso. Ndoza ngalaba. Batamba nibi bali mukumulwanirira. Kati omu muganda wa fali ebweyo naga muteke mama kusimu njogereko naye chukireko naye namugamba mama oli otya ogina kuba bulungi
Nga na yomu laba mkazi watu. Pamutade kiyo. Uwachitege dena ye? Achitege dena. Ndo za chamala muku manji Bambi. Na yatu laba tuliawo tuetala tunolide. Katituge no mutu nolida Bambi. Eliso likola chidiva mama ziga. Doza nga tunula agamba. Ha, batabani bange. Bali mkuruwa nidambula mubu wange. Kwanzi binatuka nga uu. Mana maziga gagala kukaba. Gagala kutonya. Mkulaba maziga kugabira kumpi. Gali kumpi nyo. Up to now tugeza kukubatenga. Tunyumi ampliliza storage. Tunyumi za faruku. Na yo mkulaba. Walina omu wa muwaz. Na afuna muka manya. Gada mwa gogera. Uleche chatuka ukumama. Mkuruwa faya teke simu. Mbuga mama tofa yo. Amuga mama naizi naba milioni chukumi. Nila zisa suma. Duge naziwa yo. Naizi naba milioni chukumi. Duge naziwa yo. Ijukile chigamu ya chuo gira. Tuchamula bachari mwakala mwayo gira. Ni watu gambo msao. Ntituwa sana tumuteke ku ventilator. Na yobu pida ba ventilator. Tebuli iwo. Waliwo omusawo bamuyita Simon. Alinga yakulira oba basawo ku ddwaliro eryo. Nyine ngoloza nga yogerezeganya ne ba sister bange. Kubanga nze twasulanga w'ekiro ne sister bange kati omulala najja ku macha brother wange. Fene tugende ebwero kuba nti tunoonya sente zisasula ki. Kubanga tekyali nti waddooli yali asazeewo ajja kubaako kyakola. Naye nga laffe tulina okubaako kye tukola. Kuba tekikoma ku ekyo. Nabo mulina okulya. Si kulia, sawa yuzu tulowoza kulia. Sente zedua lirezija. Wadoli ya liasa ze wanti chonache tuli tuja chikola. Nina fede tuina tula tuzinge mikono nga tuino nonya sene. Kubeda gara liokali batu saba, liari ligulemi tuwaro chinana. Zasiri daba angana ko. Beda gara ya COVID? Sate gira sister wangia munga agendo gure dagara ya mituwaro chinana. Nga bali gula wabwelu? Wabali gula wabwelu. Nyambuka, ndaba ko. Gulo mluundi gumu, yuwalaba ko. Bari mutuma. Nyambuka. Ndaba mama. Aliko vyuma kukazi watu. Waliwa girasi umulengirele. Uwano mutuka na kumutuka. Na mutuka ko. Nenga tuwe sabise. Fesi vichi. Ni mutu nuri ya nkua yomutima ugwe. Yama ugwe gwe. Nyerimu 86. Nasi mbi. Ni mugamba mama. Ugenda kuba bulungi. Ndaba wano. Responding nga bulungi. Kasera kali kazibu nyako. Oli naiba wa mwigwe mwali mwala vali obu vii yali ati. Wali. Na ye onanso nyo wachino nti. Bobo ino mwadewo nene ibu rumo mwela vila. Nyinga basawo bebali bali mkumoko lako. Mama ni mugambo gena kuba bulungi. Na mamba kali. Omusawo. Eyachusa obulamu bwange paka sina musawo wanasi kyonna tumutwale. Nenagama mama nti okwa bulungi omusajja oyo yayogera ekigambo ekyankabya. Yagamba era omuka gujja kugwa gujja kukagugwemu. Bino byetuli bino byolaba yefa ababikoze nkotinga bulungi. Ntero butategera nga nebase. Yagam namugama mamu responding abulungi. Nangamba. Wali aliko oli omulwadde w'okubiri. Nangamba wa. Era bijja kumala bike afe. Nenga mama awulira. Nangamba nti tusibe sente. Omusawo? Allahu akbar. Nangamba tusibe sente. Nangamba nanti mwe abavubuka. Abomu Kampala mwagala nnyo siba sente tusibe sente olabe ne mugamba nawulira nga mu butuufu njagaluba kumugwa mbulago ne mugamba obulamu bwa maama wange botadde kuzaala esuubi lyo likuli mu musawuli ate ayagala kubetingisa nangamba tusibe sente oba oxygen oba amawugo getegana tegana ke wansi ata marafi. Ebigambi usobola bila bila. Newe mba ndi mukoma. Natuka ni mambe chichi.
ne mugamba omusawo oyo kola kyokola Katonda akole kisigadde naye gwe do your best omusajja ono yamukwatako oko omusawo yamukwatako oko yenga yalinga amuliko yali aliko oline nga akebera ati ebyabingamba ne mugamba lwaki obyogera nga ne maama wange ali muluumu muno olw'okutendewalirwa ennyo nasooka n'eŋŋenda ebweru nensooka nga kaabamu masiga g'omusajja gava wala ne nasooka nenga kaabamu na kuno kugundi ye kuliko mayiko kugundi kuliko mayiko ekigambo ekyo kyampisa bubi nnyo naŋŋamba tusibe ssente nensooka nkaaba nensooka mbawo okubuulira abantu ekintu ekyo baganda bange ansa wamubuuza nti lwaki okyogedde bw'otyo namugamba kimukola ky'olina okukola Katonda akole ekikye ne batuyitanga okumanya kyankosa ne batuyitanga ne batugamba maama tumuggyeku okisijeni tulimuggyeku okisijeni tulimuteeka ku ventireeta tumuleke afe abasawo nga kye bateesa sisita wange n'agamba wuliriza baatugamba ne babaako n'epapula bye baagala otusayiningisa nti maama tumuggyeku okisijeni tulimimanya muteeka ku ventireeta bali bagenda muteeka ku ventireeta babupiira bwali buzize tumugye ku ventireeta manya tumugye ku okisijeni emuteeka ku ventireeta mawugwe gagize afe kati batuuka batya okubatuuza mu meeting ng'eyo fogolize babituuza mu sisita wange nali mu motoka nga ndi mu kukaaba nga sikyabitegeera nankubira essimu naŋŋamba basawo bagambye bati ne bwe bati jangu wano nenjija mu motoka mu paakingi munda netwogereziganya tulina WhatsApp group ya waka netugamba teri kujja maama mumuteeke ku ventireeta ayina give her ekisigo kikazitange yagamba mumuwe chance abanirire obulamu bwe gye bamuteeka ku ventireeta n'enzirayo nengaamaziga gakaawa tagolokoka tentunuulira omusawo oyo nga nekyokumukolera sikiraba maama mukazi wattu nantunuulira bw'ati ng'ali ku ventireeta mweddanga muno mulaba nantunuulira bw'ati ng'olwo tugaanye tugaye bamuteeke ku ventireeta oli omusawo oyo kikugamba yakomanga nawo ne mulumulira oyo nga yabaliko naye bano badokita abalala bano bagamba tebatumuggyeko oba tetumuteeka ku venta tugaa tumuteekeko bali baali bakuluko okusinga ono mayiko maama n'atunuulira bw'ati mukazi wattu n'eriiso n'awanika atyo omukono ng'alinga mpita n'aŋŋamba funira juyisi ataliimu sukaali nengakkirira amadaala nenfuna juyisi gwe nafuna nemuteekamu amazzi nemudaliiti nga nemumuleetera ne bamugaana n'okumunywa baŋŋamba naayagala omulwani nabagamba mumpe nywe kuba njijukira bulungi abalala bange baŋŋamba mumpe kuba twayambukangayo nga bwovaayo abalala basigalayo ne baŋŋamba juyisi maama baŋŋamba baagaana okumumuwa nagamba namulwanira bamumwe ne bagaana nawulira nga nensi efunze maama ne bamuteeka ku ventireeta naye mu bulamu okisijeni amawuggo galaba gali ku 25 agali ku 86 naye ebigambo bino kansoke nkukyanguyize maama afa Michael kyeyali kyeyakugambako yalinga omulanzi yamaliriza nga kituukirira maama afa baggalawo kko batugala tufulume ne tuggalawo ng'ali ku gundi ku ventireeta wayitawo akasyandoza kati ne batugala maama afudde batugala maama afudde saaliyo waggulu eyo neefukosi basisita wange ne babaala wange bannyumiza nali wansi nze ng'akyagako abulwa ekigambo kiri kyayogedde olunaku olwo lwennyini nnyini lwe yakiŋŋamba maama lwe yafa yafa essaawa zaali 2:15 oba 15 kuba we nali nakakkirira bwe nti bali ne bakuba essimu bwe nalaba mukazi wa brother wange ng'avaayo akaaba omutima ne guŋŋamba maama taliiwo okutunula nti ku ssaawa yafa nga 7:00
esawa bili ne dakika 16 we nalaba ku simu yange esawa bili dakika 16 ezekiro na ye kyensobola okugamba ne nyambuka waggulu mama je yali nabagadde omukazi watu mukono guli guti kinalaba ko bulabi mukono nempita omusawo oyo nakozesa obuvumu ngambula muku bampi nenkozesa obuvumu n'obukugu kugamba osooka newe kakanya wadde muli obaamu n'ekisodde mu mutima gwo neno osooka okikakanya ne mugamba sebo gyebaliko gwani erinnya lyo naŋŋamba yenze mmayiko olwaki ŋŋamba n'enkyuka ne ŋŋenda naŋŋamba obadde olyagazaaki ŋŋanjijjukira nayambala olugoye lumu okuva lwe natwala maama mu ddwaliro mpaka we yafa nga ndi mu ngoye olu kati yali antegeera bulungi nempita omwami oba muyita Simon kwa basista brathange bali bamwogerako nnyo engeri gye yakola ku taata we oli yafa ne mugamba Simon gyebali ne mugamba ffenna we all due respect ffenna tukuwa ekitiibwa osobola okuŋŋamba kuba simanyi buli kimu siri musawo naye kikirizibwa omuntu okwogera bw'ati ne bw'ati n'asiba ssente ku bulamu bwa maama ate olunaku lwennyini lwabusibye n'afa naŋŋamba tekikkirizibwa kiba kibi nnyo nnyo nga gye tukomezza naŋŋamba naye okakasa yakyogera ng'omusajja oyo ali mu luumu oyo mumayika ali mu kukolako oli omuki kati ate ekyewuunyisa oli gwe twasanga omuyi ng'atandise no twamuzanga ng'omubiri gwa bulaaka gupeeruuse ninga atandise okudda engulu bamugye neko okusigena ey'okunyindo ng'olaba olususu lutandise okukola ki nga ne bwoba oyigidde mu luumu eri gwe bawa atensioni ey'amaanyi baali bamuwa atensioni y'amaanyi okusinga eyaki kubanze omanyi nze sisita wange yabeerawo nnyo era ekigambo kyeyayogera yagamba omwami oyo Simon yakuba essimu nga maama tannakutuka n'abagamba ekitanda kifuniseewo osobola okikkiriza yakuba essimu Simon oyo nga maama tannafa sisita wange bulungi nnyo kuba ye yababeerangako 24/7 nze olwomu olw'okutendewalirwa nga nzikirira wansi naye yababeerako omwami oyo n'akuba yaŋŋamba yakuba essimu Simon atwali nga atwala baddokita ow'eddwaliro oba atwala baddokitaazi ow'eddwaliro kuba wajja omulaba nga bamuwa that respect yakuba essimu nti ono sisita wange yamuwulira bulungi nti tufunizyewo ekitanda naye nga ne maama tannafa ombulira byenjogera nkufuna bwe nabuuza Simon ekigambo musajja we kye yayogedde kikkirizibwa ne dokita omulala n'ajja naŋŋamba kiba kibi nnyo tekikkirizibwa naye ng'essaawa eyo baganda bange bakaaba nze sikaaba omutima gwagumye dda olwedde nagakaaba ekigambo kye yayogera kiri nga nze gwagumye dda omusajja oyo ne mugamba muyite muyite essaawa zino aba alowooza nkolaki nze ekyenjagala omubuuza nti namugamba Simon yita omusajja oyo mutumba mayiko mutumwa yaŋŋamba erinnya lye mutuma mayiko muyite omubuuza ebigambo bino njagala aseemu uye oba nedda saagala birala kati maama afudde ebyokwasaganya bingi ekitanda wekiri era kyafunye dda n'omulala akitwala oli yakubidde dda oba banne essimu baki nti ekyana kifuniseewo nga ne maama tannakutuka wayitawo eddakiika nga 2 n'akutuka oba 3 omusajja oyo ne bamu Simon nga tayagala muyita ekirungi n'ava mu room IC unit banga ayina byayagala n'ajja ne mugamba jangu wano ssebo ne mugamba gamba ono baye mukama mu baye abatwala wayogedde ekigambo bwe kiti ne wayogedde nti maama wange waŋŋambye nsibako ssente oba maama agenda kuwona nti tusibako ssente nti waŋŋambye nsibeko ssente okisigeni ajja tutuuka amawugwe gagire amalaafe bino ate nga bebasawo bemutunuulidde ne mugamba njagala oddemu ye oba nedda Simon n'amugamba ddamu
omusajja n'agamba kituufu nakyogedde. Nembavira. Tuwamubuuza lwaki? Nembavira nenga Simon olabye. Akyogedde, yakyogedde, nentambula n'engenda. Omusajja omu addukanye eddwaliro eryo oba naye akula ng'ani. Naye omwami oyo yaliko ticha wange lubiri sekendure. Teyali ticha wange ninga ticha kuba nzisaakula sciences. Naye ba yasomesanga sciences omusajja oyo ate ngenda omweka ng'aliko eddwaliro okwo. Naye ndowooza alese mulwadde nengenda okulaba abantu abamu yabawa ebiragiro. Nengamba oba naye administrator waalyo ne mubuuliramu ensonga we yali. Kyamunyiiza nnyo nnyo. Nangamba oyo musawo ngenda mudismisi nga tekikkirizibwa tekikkirizibwa. Nangamba naye tobitwala wala tobitwala wala. Ne mugamba wansomesa. Nangamba tobitwala wala leka Katonda adiringe naye. Ne mugamba waliwo we tutuuka nga Katonda atuwadde amaanyi ate tudiringe n'abantu bannaffe. Ke kaseera kano sigenda kusirika era ki. Ekya Simon tuwakimugambako. Ekitanda kitunda ng'oli akyali mulamu. Nedda. Ekyo olwo sisita wange akingamba oluvannyuma nga maama amaze okufa bali mu preparation. Nangamba oyinza okikkiriza. Omusajja yakubye essimu nti bafunise bw'ekitanda nga ne maama Tanaffa. Olowooza otya oba kiki oyina oba bukakafu ki bw'oyina nti n'okisigeni baamumuggyako bujja. Ate era abasawo baafangayo nnyo kooli. Ebyo nabyo nze sista wange yabeerawo. Naye nga ssente be baazeesalya nti miliyoni bbiri. Sigamba nti mwali mu negotiation nti banaye tulemereddwa. Just kyali bwe kityo. Njagala nkubuulire. Buyagala baganda bangu omwalaabe ng'ayogera. Yatuuka n'atugambawo nga maama afudde. N'agamba kino nabadde saagala kibagamba. Naddala nze kyagala kikuba mmanyi nyiiga nze nzivaako ne nkola ebirala. Nangamba najjanga ekiro naye nga n'omusawo omukazi yabeerangawo omuwala n'oyo omusajja Mike oyo tebafa nnyo ku maama. We batulaba nga tuzze omuwulaba ngolo bamukola ki? Bamubeerako. Naye nga bafa nnyo ku ono omwami ali ku sayidi eno si kumwogerera bubi. Era Katonda aba yamussuusa alhamdulillah naye ate nnyina okwogera kyekyaliwo. Kuba naye ayina abantu be abamwagala nga twali twagala owaffe adde engulu. Naye nga maama waffe kuba oli olaba nga bamukuba kino bamukuba kiri ate ye nga twamusanga bana ku ventilator kwe yali waasi. Naye ate maama waffe nga omulaba tebamufanako. Oloogerawo kino nga bagira oloogera kino nga kegamba ekitanda nga balingoledde kye baatunze dda. So lada mukyo kyowalaba ebitanda biri ku katale mu kaseera kano byebimu kunga we bayinza okugamba nti kasooke tusikewo zino tubeerewo katono agende tuleete endala. Sijja kwogera bwentyo oba kyemba njogera oba sijja kwogera bwentyo naye nze okusinziira nze njogera nga nze kyenalaba ku maama nzaala. Kuba omusawo oyo Simon yatulaga nti afaayo nnyo ku maama n'atufunira ekitanda ekyo tukimwebaza. Naye ate sisita wange nakimunyiiza nnyo okutuuka omusajja okkuba essimu ali mukadde Tanaffa tetufuniseewo ekitanda. Abantu abo babi nnyo. Kampala awo opposite Gaddafi Road awo opposite LDC abantu abo babi nnyo. Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.